ogaba sibu. Osuula otya ssente bweziti mu bino ebiseera? Osuula otya omutwalo? Bino ebiseera okyayinza osuula guno omutwalo. Owaayi, kanziteeke mu nsawo. Nannyini waazo ayinza okujja n'agamba ssente zange. Kaakati Nanduutu yagamba ayagala enkoko. Yaate nkozeewo mmeka? Ziwera ennya. Kati kangende ngule enkoko, ngule n'ebirungo bya 2,000 ntwalire Nanduutu. Omanyi nti oba singa ngula enkoko anaalekerawo n'okunkuba. Bwe naatandika okukolera Nanduutu ebintu by'ayagala ajja kuddamu kunkuba. Kangende ngulire Nanduutu enkoko. Nanduutu yangamba ayagala enkoko. Mukazi ajooga bujozi olwo. Ajja atandika okumanyiriza ewange mundi mukadde sirinya nnyo. Tubuza kinanga buli wenaku otubuza tukusinga nawe. Neda nawe ngatubuza bikinyine. Wasibotanya. Ndi bulungi ate kibaleeta nga mukaya na kikimu. Tebale ko nyako. Nkale nawe jeba. Kyembadde mbuza, kyenkoko neji, kyasooka. Ono mutala mukoye. Kyeji n'enkoko ekyasooka kyeriwa. Kati gwe botu kiraba nange nakusinze dda. Wama tubulire kyasooka wama eji n'enkoko. Naye bannange obusiru buli mu bakiga. Buli lunaku bwe mbagamba nti temutegeera. Atandise kutuvuma. Mmwe kambabulira obusiru bwammwe buli ku level ndala nnyo. Era bane Katonda alina omulimu munene. Kubanga okutonda abantu abasiru nga mmwe. Mmwe temukimanyiddeeko ddala nti enkoko yeba yasooka. Nkuwangudde. Nzina kugambye dda buli kanaku nkuwangula. Kati nkuwangudde emirundi egyo 2. Sente zange nzaagala. Abanyini. Anazikuwese. Wama namukyala namusoko wali kumpagira. Kyekyo enkoko ye yasooka. Enkoko ye yasooka. Naye mukyala namuse kumanya ngu totegeera bulungi n'omutwe gwe. Omusiru ono. Gwe. Tomanyi ngu ejije gerisooka. Gwe saagala kumanyira kunvuma. Kiki ky'otamanyi mukyala namusoke ngu enkoko eva mugi. Kiki ky'otamanyi? Kakati mukyala mukiga muri oli musiru. Wama mwangudde webale wama ne yanziza. Ejani yalibiika. Eji gyasooka. Nono. Kati mubimanyi. Saagala kunkoyeza wano wange mbabudde kituufu nti enkoko ye yasooka gwe nkubanja. Naye naawe tobimanyi. Nkubanja ssente zange. Ze tombanja gyo gyagwa dda. Mukyala namusoke. Dala gwe luli wasiba ngontambuze kyalo kyona ngangira kulagira wakapiito nontambuza mu KIRIBEDDA wanaona dala wansasula twakati nusuru 10 wabanje mukyala wange nalusasulirawo wamukyala namusasula batugera tugende wagwayo oraba mama tuve oyo musere tobimanyi na tamumpaka genda no toina byo manyinyini ate nkuwangude nawe ujja kubasereza kale basiru ate banzibye n'okunzi. Kale banange tebategeera bakiga tebaliimu magezi. Kati ekyo ekintu kibaleese nga bawogana ne batumalako naye sookoleke. Enkoko nejji kyekyasooka. Kubanga enkoko tesobola kubeerawo nga tewali jji. Ejji terisobola kubeerawo nga tewali enkoko. Abantu bano nno nandibanga bavumye obusiru bwa bwereere kuba akabuuzo ko kali ng'akeekyala naye kakulu. Nange sikitegeera ku bibiri kyekyasooka enkoko nejji. Jenga tajireese nange kibiri neekutte. Ngambye kanji mutwalire. Yiyo. Mbadde mmanyi ogenda kuleeta kifi kya nkoko ate nendeeta namba. Sente ozijjeewa. Omanyi Katonda yampa emikisa ate nampa akabaliga kano nkagala nnyo. Omanyi abantu batambula bamantaala bwe bati nga batunudde waggulu mu nsawo z'omunnyo. Kyekyo kati munange mbadde ntambula omutima lekuŋŋamba kapiito ddako emabega mu kabaliga kange noddayo nkudde emabega sekwe kulaba sente. Kyoyagala okuŋŋamba sente ozironda. Olonze mmeka? Mutwalo. N'ogula enkoko.
Ero olufunye omutwalo bwenti. Nejukira ati nandutu yali ayagala enkoko. Nange ngamba. Nandutu kamutwalire ki? Enkoko. Yiyo. Kapito. Njagala olye opinduke obo gwamanyi yiye enkoko. Ngambye kankume sigiri nga nkimanyi onaatera okudda naye ate bannange ompadde essanyu webale mukwano obankole nte kakati nno neyanziza ta nanuza ofukamise dawo afukamidde tekibangawo enkoko kati nno nkyakunyumiza nno kaka nenkoma enkoko ekumazeemu kati omanyi abula leero tugenda kulya bulungi kyekyo ate ezitowa kyekyo kyennyini kakati mbadde nkyali awo mbadde nakozeeyoko obusente kati mulimu butonyanya butundi butungulu twala tugende kwa akanzaali kakati neŋŋamba biibyo kati gwe fumba kati ate mmere mbadde manyi nayo ogenda kujja nayo yenkumisiza nesigiri era yino kati ekutte awo bwe buzibu nanduutu kiki obuzibu bwa mmere olinaayo kuza kikazi Kulibya sikuwangula nyini wamanyabo katusobola tulizo no mukyala wamanyabo gye baleko namwe mujebana baleko nyabo nawe jebana wamanyabo tubadde tusaba kubuuzaako nti eggi n'enkoko kye kyasooka mwana omukyala tategeera wama tubuulire of course ji eggi gye lyasooka olaba ali musiru nnyo naye kakati ddala gwe nyabo kati gw'oli waawa obadde oteesa otya onategeera bulungi Sika naawe. wakyalo kino kiribedda kati gozaalibwa ku kitundu kino ogwo ddala gwe gwe notategeera ti enkoko neggi enkoko yesooka kubiika eggi yemwe muli bikimmwe wama kyekyo kyennyina kyoyogedde weeyongereyo owetambulire ye kambuuze mwe muli baawa tuli bakiga era ddala seewuunye wama weeyongereyo muli bakiga temulina amagezi kati enkoko yava muki kati woba olaba gwe enkoko ki ekibiika eggi yoba bino ebikiga bannange byava oba waawa kati gwe kumanya ti nawe oli musiru ddala gwe mu bantu bonna bwe tubuuza ku kyalo kino kyonna abagambye enkoko yesinga sebo gwe mukiga gwe tojja bukiga bwe kubujja eri kabaali ojja onvumira ono mutuufu nnyo ono mutuufu oli mutuufu nyabo owulidde Olaba gwe nkuwangula. toddangamu okumanyira ganaga manya abalala gwe ani govuma obusiru muleke gwani gwovumanyini ekyayogera nanyini nawe oli musiru kuddamu ze kummanyira wamagenda ono nawe ono olwana nnyo ono nze wanakuwangudde wali waggulu baki kati wasirise sikuwangudde kati kitegeeza ng'okwata ono amataayo temuyina amagezi enkoko ye yasooka temumalya na budde tugende nawe yawanvuwa nga kkubo ye natalina amagezi muleko omukazi tugende tugende naye nawe tolina amagezi jakusabula oluyinyini gwe nawe kirabe tugende peegi ebiri gwe gwanakusasula ate kisookera ddala wanamusoke abadde akubanja 10 lwange tewalumpa anzijukiza gwe kyokubiri byagwa ate wazimpa kubanja oli mutwalo n'olukumi kati ziweze sijja zikuwa mwami kubanga oli mukodo nnyo ekisooka sisobola kuweezo sente ate tugende ompe endala wadde tugudde dro naye wana bakiddala wana kunoonyako kiddala oli musajja kazi atalina amagezi gwe wagamba ng'oli muwanvu obuwanvu bwe buliwa obusiru bwokka gwe jjoka omukuyimpa wala n'amagezi g'okuyimpa wala oyagala kuba omukazi w'abandi ng'omukwata obulamu ayogedde ebituufu tolaba badde ngenda abagatta mwababiri mbwasabula nnyini tugende ebireki gumu 10 gwe nkubanja tuli ddulo tujja buza omulala fazaadi omanyi mmwe abakazi mutera okuba n'obusente bbaawe akuwadde n'ofissaako ntolinayo kasente konna bannange gwe kennyini waŋŋaana okukola noŋŋamba oyagala mbeera ewaka si bwe waŋŋamba buli lunaku ondekera 2,000 kati mba nnaafissaako ki
2,200 sente zonna zembadde nkola nenkuwa kyogamba zonna obadde okozesa nkozese notabako wadda ekyebitaano bwe kiti kyogamba nti otereke ate nga kiriwa kyogamba nanduutu na zino sente zobadde ngonkubiraka agakonde mwana mpi mwana teke zonna kyogamba tolinaawo wadde sente ezabaddewo nagenze mu ddwaliro juzi wankuba wankuba nnyo nze kapito era nakati mu ddwaliro basigadde bakyabanja era nabagamba ojja sasula nze kapito si gwe wankuba ate ani yandizisasudde nenne ekintu ekyo ekyokukuba okyesibyeko naye nze sikimanyi nakimanya kati naye kale naye kati ati zino sente za kisajja omanyi omusajja olina okwesigalizaamu tolina kuggweramu awo kasente kange kona kaakati omanye ekyokukola jakatukwata njikukwasizza njagala osigale ng'ogikolako nze kaŋŋende wali ndeete ki ndeete emmere kati gijjeeko njijjeko kichwa okitegedde kandeete sepiki yanguwa sebo oba nnyabo simanyi ogenda kuliibwa kubanga mukyala wange ayagala ki ayagala nkoko olina okuliibwa ntogenda wona mwana tuno omutima gukuba nako kategedde kagenda ku kiso ye lindako olina kiro mmeka ayagala nkupime utegeere kiro z'olina ng'ofudde okyali muto ankasabire essaawa esembayo minzaani kale tereka minzaani eyo naye gisale nitakwata n'engatto ate sale osalirimakakakapito teekayo yanguwa male okugikugirako kichwa kakati salane ebifi ebyo gwona obisala oba nze ngende kusala ojja bisala nkulaga eryange nze nja okusalirawo yanguwa